mugamba mutya mwe nabale ku channel ya Fate bwa chaiti chaiti YouTube channel ya Fate chimba sa mugene masino jega tako chigenda kuba kirungi nyo naye kirala likinga video katona ko njagade togere ku Bubbi obuli mu kibuga njagade mbabulireko na ddala gwali ebbali we kibuga ngo osubira okujja mu kibuga njagade nkubulire ku Bubbi obuli mu kibuga Obubbi mwe buli mu kibuga obwenjawulo bwa maanyi nnyo wadde poliisi egezaako okukola nga bw'esobola okubusitoopinga nga naye Obubbi mwe buli mu kibuga makkati n'emabbali w'ekibuga. Obubbi buno olina okufuba okulaba nga ekwegamba beera sitedde beera mwegendereza weebereremu. Obubbi obusooka bwe njagala okubuulira mwe abaleeta ssente nga muzijja mu bifo eby'enjawulo nga muzitwala mu bbanka mulina okwegendereza. Oba abajja ssente mu bbanka nga muzitwala mu bifo eby'enjawulo mulina okwegendereza. Wabeerawo babeera babalinnya akagere ky'oba olaba nti musobola okugwa mu babooda ab'ekirindi. Omanyi ababooda onabo balina obuzibu bw'amaanyi era balina okufuba okulaba nga beetereeza kuba booda ze bazikozesa nnyo okubeera nga babba abantu. Waliwo ekibinja ekitambulira ku booda, ekibinja ekyo kibeera kinene, basobola okubeera ba booda nga 15 oba 10 ne bakuyiikira bakukuba bakuggyako ssente ezo z'obeera olina oba bakuggyako ebyo bye basuubira nti obirina ne babikutwalako. Kati n'olwekyo bw'oba otwala ssente mu bbanka ng'ozijja mu bifo eby'enjawulo oba okuzijja mu bbanka ng'ozitwala mu bifo eby'enjawulo fuba okulaba nga weebeereramu nnyo n'amaanyi. Babalinnya akagere ne babutemyako ku bannaabwe okukkakkana nga bakugwamu mu kifo bye babeera basazeewo ne bakubba. Ekyo kye mulina okumanya mu abatambuza ssente. Ekyo kikulu nnyo. Ekintu ekirala, babba amasimu mu kibuga bagabba mu ngeri y'enjawulo. Kino mulina okimanya naddala mu abaana abawala bababbako nnyo amasimu olw'ensonga nti temwefiirayo. Simanyi oba lwaki osanga omwana omuwala ng'essimu agitadde emabega mu nsawo y'emabega n'esigala ng'eringiza naye n'asigala ng'atambula. Ky'oba olaba nti bababbako nnyo essimu. Mwina okubeera siriyasi naddala mu abaana abawala basinga kuzibba ku mmwe. Kati essimu ng'otambula mu kibuga oba ebbali w'ekibuga lwaki obeera ogiteeka emabega w'empale emabega w'ensawo ku kabina emabega? Essimu giteeke mu maaso mu nsawo y'omu maaso. Bw'oba oyambadde sikati nga toyambadde empale, funa ensawo essimu giteeke mu kasawo. Essimu giteeke mu kasawo. Ekintu ekirala, tokwata ssimu mu kkubo mu ttawuni ng'otambula. Ekyo nkikubuulira singa bakukubira ng'oli mu kutambula mu kkubo, kyabulabe nnyo okukwata essimu. Mubaamu baana bazikuba, ajja kutambulirako n'agikusikako n'adduka. Ekyo nkikubuulira oli wakukubira ng'oli oyagala kumukwata ng'olaba w'oli weekengeddewo. Osobola okukyama ku dduuka ebbali oba osobola okudda ebbali bbali w'olaba abantu n'okwata essimu n'oyogera bulungi n'omala n'otambula. Naye nga si kirungi okwata essimu n'oyogera n'osigala ng'otambula ku street, kiba kyangu nnyo gikunyakulako ne badduka. Ekintu ekirala, takisi babbiramu nnyo amasimu mu takisi, bazibba bano ab'ebweru ate n'emunda mwennyini era mulimu abeera bazibba. Si kirungi otuule ku mulyango otuule ku madirisa gano. Bw'otuula ku madirisa tojjaayo ssimu, tonyiganyega ssimu ng'otudde ku madirisa naddala nga maggule. Afazali sooka osibe eddirisa lyo ly'oliraanye olyoke onyiga enyiga essimu. Naye bw'oba oliraanye eddirisa ng'eddirisa liggule ery'endabirwamu tonyiganyiga ssimu. Agenda okusikako essimu abeera agenda kuyita mu ddirisa, ajja asooba n'agikusikako ng'omukono agulisizza mu ddirisa oba mu ndabirwamu. N'olwekyo bw'obeera otudde mu takisi weetegereze w'otudde. Tunula mwolabe tuwano wentudde tebasobola kunsikako simu. Omuntu tasobola kuyisaamu mukono n'aginsikako. Ekyo kijja kuba kikulu nnyo singa onaaba okitegedde bulungi. Kalina ekirala, ne munda mwennyini mubaamu ababbi. Naye ebiseera ebisinga abaduleeva na kondakita be babeera ababbi munda mu takisi. Singa kondakita kugamba tuula mu maaso awo, otuula mu maaso beera steady. Tokiriza driver kugamba nti ntereereza saidi mmire eyo. Tokikiriza. Gamugambe gamba kondakita wagitereeze. Kati wano mu kukuta motereeze saidi mmira awe bakubbira. Webakwatira mu nsawo zo, webakwatira mu nsawo yo. Okitegeera?
butula mu takisi ekifo ekyo maasa awo no wano waliranye kondakita wabulabe nnyo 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 wabeerawo ababbi ababbira mu takisi omwo munda naye ebiseera ebisinga abakondakita na driver takisi ezo mweziri nnyo mu makubo nga banyakula ebintu by'abantu nga babba ebintu by'abantu bababbako amasimu bababbako sente bababbako ne laputoopu ababbira munda mu takisi abakondakita na driver olukwe balubeera mu bulungi nnyo kati n'olwekyo fuba okulaba w'otuula tuula ate era ekirala n'ekirala era babba ababeera mu takisi munda akweriranya n'akunyigiriza kati wano mu kunyigiriza kiba kyangu kukwata mu nsawo nga towulira n'olwekyo ensawo yo gy'okuteggwa omukazi ginyweze amaaso gateeke ku nsawo yo nawe omusajja amaaso gateeke mu nsawo yo munda ezo ez'empale naddala ng'oyambadde gentomaani kiba kyangu ogiyingizaamu emikono ne bakusikamu kye baagala olw'ensonga nti abaakunyigiriza tosobola kuwulira bwe kityo bwe kiri njagadde mbabuuliremukko kwebyo byensobodde babuulirakokko nga naye kyensinga okubabuulira mu abaana abawala mubeere siriyas nga muli mu kibuga mwesuulirayo gwa naggamba kyoba olaba nti mmwe basinga okubba mu kibuga mwebe mmwe kwegamba mmwe be basikako obusawo mmwe be basikako amasimu mmwe kwega buli kimu kiseera ebisinga kibeera ku mmwe olw'ensonga nti temwefiirayo osanga oli ng'akutta ensawo yenna nga teyeefiirayo ajikutte nga bw'ayagala ate nga mukimanyi nti ensawo bazinyakula oli ajjira ku booda n'aginyakula n'adduka kati n'olwekyo bw'otuuka mu kibuga beera siriyasi bw'otuuka mu kibuga kyonna mu bubugabuga bwonna sisijja kugamba Kampala yekka naye bw'otuuka mu bibuga eby'enjawulo beera siriyasi weebeereremu kijja kuba kirungi nnyo kwegamba buli w'olaga ekintu kyo oba n'olaga essimu ng'eringiza obeera okema omubbi oyo abagenda okugibba kyoba olaba gajja kujja kukuba engumi ogweri essimu agitwale mukitegedde kati n'olwekyo mubeere sitedde mwebeereremu nga mutuusa ebibuga eby'enjawulo obubbi buyitirivu mwe buli nnyo bwe kityo bwe kiri njagadde mbabuuseemukko mu abali ku kyano ya feno kyayiti mutambule n'okumanya omanye nti bwe ntuuka mu kibuga ababbi mwebali bajja kunziba kankume ekintu kyange bwenti kijja kuba kirungi nnyo mwebale kubeera ku kyano yaffe eyitibwa kyayiti YouTube kyano yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi naye ekirala likinga video mbeere bulungi mweraba.